kubaako kyayiiya. Uganda yeyina record nti yesinga okutandika emirimu mu nsi yonna, ate yesinga emirimu egyo ne giggalawo ng'omwaka tegunnakola ki tegunnagu. Kuba buli mwaka okulaga buli mwaka olakira okujabatega ekingalumukya nange kyendimu. Kaakati olwayo buli gwosanga mbu atunda ttaka, buli gwosanga akuweereza ka WhatsApp message, akuweereza atembeya ki kaliwo omutembeyi wa ttaka. Kanobuuza teri agamba mbu nyina omuguzi olina ettaka, buli akuweereza nnyumba, akuweereza ki ttaka. Kasanayanga ati mbu kati omwe muli ki sente. Era kati bw'ogamba olina ka ploti nga bwe kati kayinza okubeerako ba broka 10. Kalono kajja anti munnaye ngamba nawe ofula 10% weesaba buli mwaka tuteka emitwalo egi, kubanga buli akabaddeko alina okubaako kyakola ki kyalya. Lwaki balowoozesezza abantu nti buli omu abeeko omulimu gwakola ki gwakola. So n'olwekyo palamenti n'abo abali mu kuteekateekera eggwanga kuno okusoomoozebwa kunene okulina okutwalibwa nga kikulu, naye nga tubategeeza nti boolekedde omulimu munene, kubanga bazze mu kiseera nga bannayuganda bawedde werekayo nga basaba akasente kaabwe, nga palamenti yakayisa etteeka eribakkiriza nti waakiri abaweze emyaka 45 nga bakaseevinga emyaka 10 bagende bakime ki sente zaabwe eziwera ebitundu 2 ku buli 100. Minisita n'abategeeza mbu tewali ssente. Kaakati oleba bagamba mbu ekitongole kikoze loosi olw'okuba kampuni mu baateeka ssente zaabwe emigabo gyayo gyakoze eki gyagudde akatale. Naye mu 2016 Bumeme yayingira ensiike ez'okugula emigabo mu Bumeme. Abatunuzi ebyenfuna kye twalowooza mu kyali kikyabwe, kubanga yagula emigabo abukadde 121 okuva ku kampuni emu era esingamu emigabo gye bayita Actis. Actis nga efuluma ng'ate ffe tugula, Bumeme egula, egundi NSSF egula. Gweweebuuza asingamu emigabo adduka ng'ate bagamba mu bizinensi efuna, kiki ekyo ky'oba ogula? Essuubi mu ngeri palamenti gyebadde ekolamu emirimu gyayo. Palamenti ebadde esanguziddwako ettaka nga bagifwagadde ogifula kumpi ekidandali, mwejjukira yalimuko n'ebikonde. Mumanye ebiseera ebibadde emabega ng'owulira nti ziddiiru nti ababaka okubaako kye bayisa basooka kusasula. Twagala okusaba abaka ba palamenti abali mu kulayira bwe ekirayiro kino kye bakoze olwaleero n'abali bagenda okukola ennaku eziddirawo, ekirayiro ekyo bakitwale nga kikulu, bakyuse ekifaananyi kya palamenti. Munnayuganda abadde aweddemu essuubi asobole okufuna essuubi. Ekyo tubasaba okujaguza kubeere kutono, kubanga omulimu oguboolekedde omulimu munene. Abasawo gye beeyisaamu naddala abazaalisa batuloopedde Health Center for eya gavumenti ey'e Wakiso, empisa gye bayisa abakyala abagendayo kuzaala, nti bw'oba toyina kasente ate nga kye bategeeza n'endala tebakukwatako. Ku lw'omukaaga omusajja wa boda yatwalayo mukyala we nga azze okukola ki okuzaala, nga talina ssente n'ebikozesebwa bye bamusaba. Mbu omukyala n'atuukaawo n'asindika omwana nga teri amuyambako, omwana n'avaayo nga teri amuyambako. Mu bufunza omukyala ne yeezaalisa, era n'atuuka okuvaawo nga talina buyambi bwa ddwaliro bwafunye. Mbu n'abala bangi bwe batyo. Mbu ku lwokubiri enkuba lwe yatonnya, abakyala bannakawere baabagobera ebweru, era abajjanya b'omitula abakwatibwanga ensonyi nga baba ku biveera b'ebikke mu eyo enkuba eyatonnya ku lwokubiri ng'enkya kulayira kwa Mwami Museveni.
So eggwanga lyaffe kyova olaba nti bagamba nti abakyala 19 bafa nga bazaala buli nnaku. Era tugamba nti abakyala abo twabagamba dda nti ekyo kiyinza okukola ki okukomozebwa. Naye kati olw'okuba nga okusooka abazaalisa ajja okuzaalisa nga munyiivu nga katalina kyeyaliseeyo, ne supervisor we nga takola ki talabikawo. Ate ne bakimanya mbu teri kansala, teri chairman wa Ggombolola, teri chairman wa district MP ajja kuzaalisizayo ki mwana we. Kakati nabo nakifuula ekyajabu. Kadabo kati we bali buli omu n'agamba naye kano kaddiro. Yesterday we had gone to pick a new mother from a hospital, a health center in Wakiso Center 4. And when he gave us the situation in that hospital, really the number of 19 women dying every day is not about to reduce. We are told of a border man who brought his wife to produce. He had no money and all the necessities that they were asking for. The woman was left to fight for her life. She produced on her own and received her baby. Women, you know what they call receiving the baby. We are told the midwives at that health center, as we've heard in other government health centers, ask for money before they attend to these women. You know, when you have a country where those who are policymakers do not go to the same hospitals, that is what you see. Nako banyumiza ebyolutalo eyo nkola ye kakati byagenza okulaba eri abaana abasibe makomera abakatuliki nga baganya okola ki okujja ng'obwavu ng'ekampata eri akola ki era asabirya mbuyidi ebeere okunaku lwaki lw'okulayira abajaguza babeere bangi ebifaananyi bikole kyage tolaba abantu bonna bonna bajaguza kati bwalaba ekintu kimuzitoyeeko n'agamba kangejjere ku ki ku America by the way kabakamyu kubugulira njovu n'akamyu kanene munyeera aleme kubeera byatalika azizi byatulimba nga lugamba egundi Iraq egenda kuba ki America in just 24 hours bali bafudde Kuwait batuse Baghdad. So olwabadde lwali lwennyini kabisa yeroza masala America genchoka abaddukavu balina olwali tonnabako na mundu gyokola yo tomanyi obeeri balina ne magnet eyinza okusika ezizo nezigaana okukola gwalowooza lwaki Gaddafi yalema okusikula ennyonyi waddemu ng'ayina mpitirivu yali agenda kuyitawa mbera agenda kuyita ne Sudan kubigere kuki kubanga egaali y'omuka yagikola ki yagita kuki atuke Egypt atuke egundi Tripoli gweko kutule ensi eziri awo zeragenda okusala. So Mwai Museveni amanye kakati yatuse nga jjayi bajo mwe bajjajja amanyi okukola ki okugerera abazzukulu baabwe engero kati mwe abazzukulu mwabaddawo ne mulowooza mujjajja amwe alina ki omulwo olugezigezi temuddamu kubukola ki kutwalaga ki oyinza na kukiroota mu Uganda mweri mukola n'Amerika kuki bw'obanga okyabala bajeti yo mu $. Ekyo kyokka twayinza kumanyira Amerika mamange yakansomesa yasema omwana omuto ng'agamba mukulu wa munaaza mutomanyira naga tonayiga nakwenaza onaakunaaza mutomanyira ng'ateekoze eki etambulira wamu. Abatamanyi balina okulwana okuyiga emirundi mingi. Ababadde tebasoma bayiga okusoma, ababadde tebeebuuza bayiga okukola ki okwebuuza, ababadde tebawuliriza bayiga okukola ki okuwuliriza. They must play at their best. Baki ekigambo ky'enji nti omubaka wa parliament ali ku side eno yaffe alina okuba nga yenkanankana ababaka wa parliament 20 nti ne bamwe eddakiika emu ejayoga nabo banamole bwe mukasalamu nga mukawulira kali ki kazito naye banaaba nga bagenda kuddamu olwali abamu lwe babaddemu ngaloza bagenda okutwala eyo tulina kyetugenda nayiga ngena kyagenda kukola ki kufuna balina okuba nga they win the debate
naye ba tebawangudde kalulu. Omanyi okuwininga debate oba ng'olina ensonga nnene bayi ne bakuba akalulu ne bagamba mbu towangudde ne balabika nga basiru. Naye kati oyinza okuluuzinga debate n'oluuzinga n'akalulu byonna n'oba ng'okoze eki ofiiriddwa. Naye bwe oba ne argument nga y'amaanyi ne bakuba akulaga nti wabula sajja bali era sijja kukozesa kigaliko kukyeva bati gwe kyoyagala buli omu n'abalabya ddala nga balina kyebakola ki. That the NSSF announced that has made a loss of 320 billion. That's a huge amount of money, of savers' money. And they say the cause of the loss is the diminishing value of the Umeme shares. You must be aware that in November 2016, NSSF went and bought shares, Umeme shares, from ACIT company, which was one of the major shareholders of Umeme that were walking out of this country. Currently, those were about 121 million shares. Currently, Umeme is the largest shareholder, NSSF of Umeme. But one must wonder, because many companies, when they are buying shares from companies that are floating shares, they always buy shares from those smaller shareholders. But Umeme buys shares from one of the largest shareholders. There was something what we call due diligence that was not done. Why would one of the largest shareholders start selling their shares? It is alleged that NSSF was forced to buy shares from Umeme because some of the people saw how things were moving in this country. Some of the shareholders wanted to walk away. So government feared the collapse of the project called Umeme. So you, media people, who are savers in NSSF, your money was injected in Umeme. Now, at the time, when those saving in NSSF are asking to access their savings, and the Parliament had passed a bill so that they can access 20% of their savings, and we are told the minister are saying there is no money. Of making laws that will define the destiny and the welfare of our people. They come at a time when many Ugandans are hopeless, are down, frustrated, the economy is bad, and everything seems to go against them. So it is the duty of the new MPs to reduce on the celebration and get to work as quick as possible. We would want a better parliament, better than the previous parliament and previous parliaments, to help the people of Uganda to feel they have people who are in charge. Congratulate the many students that are graduating this week from Makerere University. As you are aware, statistics show that about 400,000 students graduate every year from universities and tertiary institutions. And again, we are told that about only 20,000 are able to access, to be accommodated in the job market. That tells you that students of just 1 year may need about 20 years to be accommodated. That is a huge problem that has caused a lot of unemployment in this country and what we would call underemployment.
because for you find that many graduates are engaged in jobs of whose qualification they do not have. You have to find a graduate on a border. You find a graduate in the market. You find a lawyer as working as a banker, as a teller. So that tells you that this country cannot grow if there's nothing serious about the manpower, the human resource planning is concerned. As men are graduating this week, men are not around, for they had to run to the Middle East to go and work as house girls, graduates. You cannot invest a lot of money in your human resource and later export it to do what we would call odd jobs. In the past, those went to Europe, it was called cheyo. You have a graduate who works as a bouncer. You say graduate works as a carrier. It is again the thinking of Parliament that they must critically think about the many Ugandans who have gone to school and cannot find jobs.